Oluvannyuma lw'omugga Katongo okubotola olutindo, abasaabaze bangi baatandika okukozesa emmeeri ya MV Nodil ku Victoria. Haji Sadala Musokenga yakulira emmeeri zino kubibadde ku social media nti emmeeri ya MV Nodil Victoria yabidde ategeezezza nti si kituufu, kyokka n'ategeeza nti ku nnyanja kwabaddeko omuyaga nga gwe gwatisizza abantu. Nnyonyi bw'ekyuka ne bagamba nti musibe seatbelt, waliwo tabyolese baawo n'ekumazi nakyo kibaako, bwe tubagamba nti kati mwesibe mwambale life jacket tufunyeemu omuyaga oba ogutali bwe gutyo, kikitegeeza nti kuba kufa. Kubanga n'amalwaliro osanga bazimbyeko mochari naye tali agenda mudwaliro okufa. So kale wano kubagamba nti bannange mwambale life jacket oba turbulence, it's not bad, era si kibi, era ndooza mukirabe ne MP Kalangala nayo etusereeti nnyo olw'okuba nti ku nnyanja kubaddeko omuyagayaga nga gukola ki, gutiisatiisaamu. Ono agamba nti tewali buzibu bwonna bubadde ku mmeeri era ng'abantu batuusiddwa mirembe. Inalutu kati yegenda kudda Kalangala etwala abagipangisa Nodil Victoria kati Nodil Express kati ate tutaba e Masaka. So abantu kye bayogeddeko weather ku mayanja bwefaanana. Sometimes mubeeramu embeera nga yamayengo turbulence, small turbulence. Naye abantu okuba wadde tebamanyire kutambulira ku mazzi abamu balowoozeza nti oba kizibu ky'amaanyi oba kikanga, naye mbakakasa nti tewali kizibu kyonna, ereeresa abantu baayo n'ebatuusa. Olw'omuwendo ogubadde gweyongedde, kiwalizza MV Nodil okuleeta emmeeri endala ya MV Nodil Express. Tekebwawo okuyambako olw'oluguudo olwagwamu. So siko uzukwejalabya oba kiki oba kiki. Eno esuubirwa okukola ne MV Nodil Victoria ng'emu esimbula entebe ate emu n'esimbula ebukakata wakati mu kwanguyirizaako abagitambulirako. Eringa yazedde ebaddeko ya Tanzania emmeeri yaffe kati nga naye twagirese babe nga bawaanyisiganya, ng'emu eba eva wano ng'egenda endala ng'evaayo ng'ekomawo ebukakata. So yasangiddwa nga weeri, so tewali gye bagitumizza emmeeri siringa kagaali oba simu nti njukubye nejja n'ogisanga omemuluka ogula mushoroomu. Haji Sadala Musokenga yakulira emmeeri zino agamba nti kino kikoleddwa okudduukirira n'okwanguyiriza abantu nga bwe balinda Ministry Sako ne UNRA okuddaabiriza Katonga. Ono agamba nti emmeeri empya edduka nnyo n'okusinga ebaddewo. Nodil Victoria kitwala 72 hours just in case. So wali abantu balime kubeera scared, balime kutya, teziina gye zidda, ate ezo nungi za katamaran type weya nti zo amaluyengo zisalamu masale, naye wadde gabaako mangi zisalamu masale. Yavuddeko minisita w'emirimu n'entambula General Edward Katumba Wamala yategeeza nti gavumenti yasala ku bantu ssente olwa Katonga. Abantu ababadde ku mmeeri eno baliko bye batubuulidde. I'm going to go to the hospital.